Egulo tuwabaddeko n'omwana muwala Winnie Nwagi ngono mukubawe emyenda lwakuba twamufunyirwa gulo gulawo nga roundabout wedde n'engamba atuyina okubanga tetumutuukirako ddala olwalero atunyumize lwakyazza kuba abantu ab'enjawulo emyenda Winnie Nwagi akiremeddeko n'abategeeza nti ate ye buno obufaananyi bwe mugamba mbu simanyi bubeesetaza simanyi tebunyuma kulaba agenda bo bakubira ddala Fire Baby yatutegeezezza nti mmwe abali awo simanyi abagenda ku webusayiti y'okumuvuma mukyavu mwannyo tayagala kajanja agala kwesibako kumwesibeko nga omwe kwesibako bigenda yabategezeza te mudda muku mwesibako te mudda muku ogera bintu ntu msima nyimba munene taina kwambala bikini bazi batondera mu abatono nebigambe bilala binja about Swangs Avenue kubanga basinga twalite tusubira Winnie Nwagi kubanti atagenda kudda yo twalite manyo baba mugobye abasinga bagamba yakunamye nyo Swangs ya mukoye abambagamba arrogance nebidala binji but don't forget nti ono mukazi yatutegezeza nze ndi chendi sija kumwogerera binji obula katulire ebigambo byo muchala Winnie Nwagi straight out of Swangs Avenue. Okay, abakula kutirifa ina roundabout, soko wabuze kwenye. Ngamba mtia mikwano jange, abagaraba na Uganda, as a Fire Baby. I think tutandikire ku Swangs Avenue as a label, jolimo. Eku isetia, bitambula vitia. Sabulu unji. Okay. Mpisabulu unji, bitambula bulu unji, omziki tugukola. Kugabuli chimtu, tuchikola ngabu, tuchikola ngabu, tuchikola. Okay. Mubamu noku somoze wanga, mubede mujo iningi wake matafara genja ulo. Aba Winnie Nwagi, omgata kovinka, badita azawi. How do you feel this? Vibe tambulita. Techisoboka, izo ndoza zaba, abantu abatagali za viva inzo kuloza weba. Tuna inzi, nevinka, ne azawi. Tukola bulu unji nyo, tukola gana bulu unji nyo. Okay. Tuwajia kola, ngabu genda kusome eno sanga ya abana. Which ni company bweli. Okay. Mba yaba yimbi. Yaba dembo kugatako unwe baba batani. Shtegele. Yeah. There's some of your posters agenda nezitinga nao. There is one of your fan. Nagenda nagamba. Bambi Winnie Nwagi tumwagala. Na hali inga atwe jako. At one level. Usungu ngabu uji. Chisinzi ila level ya jifunadi. Ila chichaji mfunisa. Tisimaraga wa level. Ilo mtu mwa level nga aji sana. By the way, ndi mtu mulungi, ndi mkakamu nyonyonyonyo na eja sintankula. What pushed you to ukubera ngo bawalevo n'obusungu obw'ekitalo? So do we say zembeerazo? Si zembeerazo ange, just we're tapping at that button. Era mvamu kyoyagala okufuna. Shitegeera. Yeah. Byayogerwa bingi awo ebyayitengana ku social media. Byakuyisa bitya according to picture yo eya linkinga ku social media. Picture just mindset z'abantu. Okay. Swimming costumes, ambali babantu batono. Kati nze ambala. Ila ndoza basoka kulaba ila kunze. Mwenye nzo chita kubanga chaba kanganyi. So, kati okuvolo ndoza bachitegeera nti nange. Nze ambala, oba abakazi abali nganza, abali kavi nganza, tuzambala fena. Si musango. Ya singa gwali musango, singa polisi ya nchimako. Niwa dembo kugenda mswimming pool, sija gendea msuti, sija gendea mgomesi. Comments za vayembi nenunji. Za kuhisa zitia, especially kusaidembi. Kazi inawe zampi saa. Nali bulunji, nga ngera we muanda bajinali. Okay. Nali ngenze to cool off the stress. You know, ino Kampala, noise nyingi, chege ya so genda ke, you know, mpeo nizi kuita koko. Zili fresh. So, I was so good. I wasn't damaged at all by your comments. Thank you. I love myself the way I am. Ateto inacho inza chikorela. Gwe hate alieyo. Akeera okunvuma ku social media yange. Bambi toyina kyojja kikolera. Nze ndi Winnie Nwagi, ate nja kubeera Winnie Nwagi. Mpozi ng'ovuddeyo n'onfumita ekiso, ninfa. Awo mba nvuddewo baba n'osanyuka. Ojja kusanyuka nga nfudde. Naye we mba nga nkyaliwo. Nkyali Winnie Nwagi, ate ngenda kubeera Winnie Nwagi. Nze mmanyi ati wa Winnie Nwagi. Why no kuba? So, I'm the art. Should we say that you're creating art? Abasinga bagamba like generation na ujiresewa. Endale nte ekula ate bangaba kwegomba ko bana gane abantu bagatu fana gane singaba artist bayina kufana gane singa tukola lumu school kwa ne simba ali paka wali bas artist ni bajani bayimba lumu ne tuva ulumu ne muga mwi mwambalenga bwe mutyo mushegera nenze siri kusomero nze ndi muyimbi te ndi bwom siri mu group ya kwambalanga bwe njagala nga Fire Baby bwayina okubanga mu kifaananyi mwe mulaba mwe temuyinza mulaba nzamulaba nzamucreatinga so toyinza kungaabwe nina kwambala kitegeera anyway nga tumaliriza ku roundabout there is also a certain video yabeerako ku social media
you and Navio. Twageza ko kunonyo oklarifyinga ku nsongezo wali wakali kagenda maso kakudyo kya kali wakati ya bana muntu wa dembo oku I was dancing gera we chali mu video I was dancing nali nakuba kuvira simu mbagaye banaya ati natero ko okuzina atendi kumpi ne navio mu banange ndo zamba gambye hey I was dancing and there was music ashegera kusira bawo chipyanga omanya bana Uganda obedanja chigamba bwe batyo bwe baliba kitegeera kati bw'obavaako ojja kusigala awo kati nze nabavaako kola byange wanji tanjagala bireke kitegeera abanjagala neyanza so big artist tayina kukola ekyo ani yabagamba kyawandiikibwawa banyumirwa kubulinga bubulinzi bantu mbwe yo yambala boti kale bamunaye munsonyiwe kanzile yonchi use sisobola njia kujanga bwendi bubati onjagala mvira mpiteo anjagala baninzi that's the mindset I have to inacho ngamba kati you can't bully me as you are signing out what work when you said like you posted your relationship what pushed you to it should we say that were emotional yeah I'm an emotional person I'm so emotional so koma uko echo ya bintu byaterera ah byaterera chinawe byagwerawo ikuba wakwata dala Tebane nabeerawo ng'era omuntu omula nti azaalibwa n'abeera mwana muto n'awanvuwa n'akula n'akula kyo ndaba nze ndi muntu mukulu sikyali eno kitegeera so life goes on kati tulina ani tabakwatako wange everything new video out link in my bio best of Winnie Nwagi bambi mugende mumpagire mugende munyongere ku views awo ku YouTube mwachinge my video ta video kalunji ngabwendete ebipya ndowooza abantu abamu muyigira ku Winnie Nwagi okubanga wekkiririzaamu fire baby oluyimba olutambula everything ndowooza akayimba kabatuuseeko yabaddeko wano ku telefine of course ate twasanyuse nnyo okubanga ate Winnie Nwagi tumukyazaako n'atugamba ensonga ze ezamwe muzimutuusaako wali live onako olwejjo oluyito olweggulo twabalaze ensonga ezabadde zigenda mu maaso